Steven Kaggwa Lwanga wa miaka 82 nga mutabani wa kanoni Benon Lwanga yaziikibwa ku lutikke na Mirembe. Lwanga mutuuze we Muyenga ku Tank Hill. Ono ne banne 7 abazaalibwa Benon Lwanga bemanyi nti bazzukulu ba Ssanyu Babies Home, ekifo ekirabirirwamu abaana. Yosia Kaggwa ye jjajja azaala Kitaawe. Jjajjange yali mukadde wa kanisa. Naye mu mwaka gwa 1996 yali muvubuka ddala. Ne mukyala we ndoza yali muwala ddala muto. Ze ndoza ayinza okw'emyaka nga 16, 17 biseera ebyo. Mu 1996 jjajjaawe Yosia Kaggwa yali akyusiddwa okuva endejje okudda ku lutikke Namirembe gy'abaweerereza. Kitaawe ne bamuzaalira mu kkubo. Kitaffe bwe yazaalibwa, nnyina yafa ng'amuzaala. Jjajjaawe yaleka mukyala we w'afiiridde n'addusa omuwere mu ddwaliro e Mengo. Okumuwa bannaasi okulabirira omwana we okulaba nti awona tafa. Ne gye buli eno Lwanga akyewuunya engeri jjajjaawe gye yafunamu ekirowoozo eky'okussa ebbali ennaku y'okufiirwa mukyala we n'alwanirira obulamu bwa kitaawe yali akazaalibwamu. Singa kitaffe yafa tetwandibadde wano nga twogera. Singa jjajjange teyalina kwagala n'adda okukaabira mukyala we ng'akaana kazadde kafa wali tetwandibadde wano. Kitaawe eddwaliro ly'e Mengo lyamuwola okutuusa ku myaka 17 ng'eno jjajjaawe bw'aweereza ku lutikke Namirembe. Eddwaliro kigambibwa nti wano lyajja ekirowoozo eky'okutandika ekifo ky'okulabiriramu abaana abafunye obuzibu nga kitaawe bwe yali. Kye namanya mu kubuuliriza kwange, kitange ng'alina emyaka nga 17, abannaasi abaali bakola e Mengo mu ddwaliro ne balaba obwetaavu obwaliwo mu kulabirira abaana, naddala enfuuzi abaana abafiiriddwako bannyaabwe. Mu biseera ebyo abasinga abaana baali bafiiriddwako bannyaabwe, si baana kubasuula ku kkubo. Ne bwe yakula, kitaawe ekifo kino yasigala amanyi obukulu bwakyo gy'ali. Nga Ssanyu Babies Home akitwala ng'ekintu ekikulu ennyo ekyamuyamba obutafa nga yakazaalibwa. Kati naffe kwe kutwalibwa ng'abazzukulu ba Ssanyu Babies Home. Ne Lwanga aweereza Ssanyu Babies Home ne gye buli eno. Edda Bishop Sekade yannonda okuba deputy chairman wa board era n'enkolayo okumala emyaka 4 n'okulonda omukulu aliyo kaakati ffe twaliwo. N'omulimu gw'okwola abaana teyagusuula bbali, n'asalawo ye ne mukyala w'okuzaala omwana omu bw'ati ababiri abalala ne bafuna ab'okwola. Era muwala waffe omukulu alina oluganda ne ku mukyala wange, naye twamutwala mu kkooti ne tufuna okumukutwa nga omwana waffe adopted child, ne tumuwola mu mateeka era ye muwala waffe omukulu. Ng'oggyeeko ebifo ebirabirirwamu abaana ebigundiivu ebimanyi kye kitegeeza okulabirira abaana, Lwanga agamba ekifaananyi ky'ebifo bino kitandise okukyuka. Obwetaavu bungi nnyo bw'olaba nti Ssanyu Babies Home esobola kutwala abaana 15 gokka. Kubanga eriyo ebifo ebirala ebigulwawo ne bikuŋŋaanya abaana abo abeetaaga obuyambi, naye nga bo bakikola kufuna sente, n'osanga abaana nga bali mu biseera mu ngeri mbi nnyo nga tebalina kulabirirwa kulungi nga kwe tusanga mu bifo nga Ssanyu Babies Home. Obuzibu bw'abaana abeeyongera okusuulibwa Lwanga abutadde ku bantu kwerowoozaako bokka, n'awa n'amagezi ku kiyinza okukolebwamu. N'olaba nti oba abaana babiri ba myaka 7 babeera batya mu nnyumba ne watabaawo abo agamba nti kye kyatuukawo. Omwana abadde lubuto n'azaala no enkeera n'abantu abibuto n'obuuza nti omwana ali luuyiwa gateri akyo. Naye tulina kutandika kati n'abaana abato okubakuza obulungi, ate ebyo biina kuyita mu bantu abalina mu byanzikiriza, gamba makanisa, mizigiti. Patrick Senyondo, NTV.